kurenda yanyenyeza. Ane ngumulira. Oyo mwarabye yanyenyeza. Tadimuli cyanyenya nawe. Ndimuli cyanyenya cyanyenye cyo cyanyenya cyanyenye. Kandi mulenda nyenya cyidala. Anyenya mutwe kubagwe gucyasobora kumuvinga kumubire gwe. It is the final channel be in the no. Come with me. Oje boso. Wepanga niwe nola kanira wano kuda final channel abamune bangamba omusajja oyo wachali no busungu bunji kwanza yo president no kwambulona bakulonda bantu bakulonda bantu bakulonda bantu nze ka stokiri za ndi Uganda gani no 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 possible no genda kuidana afya no yogera ya manya ko bajaja abo na baba ko zaro zubuko yo na manya satu agechi kacho urotandizo kufuna Vote as it is. What have you brought in the in the palace? What have you, Mwana? Eh? The palace of Blandi Yaji Sude. Blandi Yaji Sude. Wagamba, Brenda Miles, tell you what there is a Mukwata. I didn't come on in there. Palace of Blandi Yaji Sude, that thing I'm a promoter. I told you in the motto, I'll Europe for you. I'm going to go to the Europe. Brenda yanyenyeza. Ane ngumulira. Oyo mwarabye yanyenyeza. Tadimuli cyanyenya nawe. Ndimuli cyanyenye cyanyenye cyo cyanyenya cyanyenye. Kandi Brenda nyenya cyidala. Anyenya mutwe kubagwe gucyasobora kumuvinga kumubire gwe. Brenda nyenya mutwe. Ee, gucyahizo kumuvinga kumubire. Aina cyahizo kutura. Brenda tutalaje. Brenda cyusa na nyenya. Aina cyahizo. Ngamba ha president katikuruba. Palaso laika ya badanyo demu. Nela na iwa habie tegeleza mbutambi ya gamba. Sandi badenono mkene. Atika mkubuli de palaso. Diru wakiri zanti wako vye jio. Katika mkubuli de palaso mganda wangi. Olimu kwano gwangi. Omu anono. Dinda wiki sezi. Agenda kuvaya yogerene vya aliwe chile vitaliyo. Nizanchima ikesi wako nyo. Chokele burunji. Azia kwa kere vya aliwo, echire vita aliwo. Vita aliwo. Zengkama nye keka nikirila ino. Nange kari kane CBM. Mbaka kunyenye ze. Kari kane CBM. No koloni yoro kwa kunyenye. Sebo zendi mvali uinga nyo bichemi nsala maso. Omukazi mkusingo burunji nao dao neka nikirileko. Kana akasusu wakalina. Kato sikaza yoka imane doke tarima. Ate jengo buli na. Palaso gwenenya mchino. Omuntu tetumala muda dinausinga bwetu chone. Tukubulira bubibwe na bulabe bwe. No dao notandika kumwemolerako. Checho chena gambie. Bia basoko kuva mu bala. Palaso eba data midde. Bia buli lwaku soko kuva mu bala. Ebe bye bidirira. Unako rwalero kwa wasaidisa contract nzebo nyo. Nayo unako rwalero. Palaso obitu asola ku deke. Bulunoke. Kati nkumulira muchino palaso njagala kumulabula ndi bana abano labazanyira ku national asset Uganda Airlines yabagala jiku bachigo abana be Dubai bagenda kuvayo bagambe no bufumbo bo babuyingiremu Dubai te ku denouncing obega tokatikulira ati kumulira gogano to kuchikira nzo kulembeze bwake bukutandikira wano Uganda na kudense ko kanda ba Brenda Miles chakukola ero dakatamika tamuna kayanja kati ya ile nugu na wada basita ati kumulira chi era waliwe yankubide mukwano gwa kuva mu Muhammad Saddam na naba kayanja be wangamba bitufu mbirabe kana kana kagenda kaimira ku palace okakoma kunangani mwana mutoye yagendo kukola ba muntu mukuru atato damuna kogera ku babuli jomba de mai muntu mukuru ne kana kataka wede milimu ne kaka ako na bukonyi be bakati kebidomola geti senya basajja
Ensi yonagwe kiririzamu ndio musajja akumye bufumbo bwe era ayinspire linga buli omumu nsonga zo bufumbo eyabadde ku mukolo gwa bujimbo ali omuye kaye bebe kulo ne mochala we ate nawo bage naye ate naye agenze kuyimba bebe kulo ii oyongo ate katolu bwama oyongo mujeko kati katolu bwama bano baga shumba ba bufumbo bwale mayiza kugamba ki Ani kubuli na. Ni kwa ni kwa. Kwa ngabati ya wufumbo, mbaga ya gashumba ya liwano. Obala baba abate kumikoro. Kwa mbuli nati mbaga ya gashumba ya liwabu eruti. Ila ya chasi ze wano mukaza avuge moro kabweti. Kati ya masaje mwondaba ti. Buliruwa kumukoro. Buliruwa kumukoro lina agama antiguwa katonda. Kwa tanga kumutuwa itewe misinde. Gwenso bijo muvunana abasumba bwe walana abasumba bwe walana tyobola nkugambye bani abadde ku mukolo ne nkubulira baserebo bafe ati nkubuli twala bye yo musumba lwachi mate kinze side ati nkubuli abye yakoze tebiri mu Bible kale we batebiri mu Bible ate male mabirizo genda mu koti male mabirizo nayo genda mu koti mukyamu kuba balokolete tudukira mu koti zansi fetwa pili nze wa Katonda Kumbaga tendi za Katemba ni ebigambo. Ebigambo lifunye kali tuteko ne mukoti. Ogenda kuwo bujulizi. Malema bilize yo wali wavuiza. Eh. Fapiru twajikoze wa mukama wafe Yesu Kristo. Nti sebo tujogeddwa mu kigambo kyo. Evubukalyo lino liwawe kigambo kyo ne Bible. De wajja mu kyalo no sindika mu kibuga anti bujingo bwa gamba. Yamusinga wa Yesu Kristo yakoze nakatambi na mwemwenda bamunenya ndi aleka wo mujala mumutwara ati kati chenkubulira chechino bujingo fetu akoze apiru wa Katonda ne tumusabati kuluna kululi empewe ku kuntenetete kumukolo sekade mutima wanda bakuwangu delero na gani kubulira apiru tubadde tujikolanga ko ngati tumaitwa musumba zobolo kuwebuka ali serious ngazi ali serious bwatu wabya kusaga mukama wafe ne tumuandikire chiwandiko ndi Yesu Kristo bino bye tubaze byo bokoro yole sekumani go bantu banu raba gatibwa empewe verye ku mugene 20 zona ola ba masuti na makazi abantu tendi basi ba desinuera ati sekubuli ndi bebe genda kwa tendi mikolo jiji agenda maso ze nkubulira wali ola byeko we bagandi batu alo mulambo emoro kaneso ka kulinya ku maji okuleka nga wijinge moro kajana abera mwena ali nya ku maji ku olu ne wali moro ketaja tuka ku mukolo ze nkubulira Pake efunde kia boki se moro kwa mwako mpia, efunde chi. Ngo mkolo guzize, o mkolo guzize o mugole. Fetuwa koze nechi waandiko, netuwa piri ingina Yesu Kristo, toke enda kutujoga. Betuwa tukugabi, konti bino vyoko na tebiri mu Bible mosumbo gani. Ewa mkama wafe jetuwa sindi kisazi waandiko, netumu gama tiyo mkuru take enda kutujoga mirundi eji. Kaga we ndi isayo mukama wange nze nakoye da bali wate katulabe kutebe zifumuka mubanga katulabe kumese zi suza ni makula na yaso makatuya ebyo nga tubimaze Sophie abulirira obufumbo bandu manyi babulirira obufumbo ku TV ku social media abantu kitali mabani onono yabadde mukozi wa radio ne mufumbo Yaba demofumu. Nzeche. Jewala biya maulire. Eche ntama kubantuba na ba impersonatinga. Bakole ebintu byebata ba bogere ebintu byebata kola. Chomola ba omuntu ana impersonatinga. Beba no.
bakola chiba ita impersonation. Impersonation. Okwefula chotakola chi? Chotali. Wewe na omuntu aliye ya kuinspirelinga. Soko ononyecho cha kuinspirelinga ne cha kusigamu achikola perfect. Oli motivational supi. Ani nkubulira hii byemba gamba kwe byobugaga na chize ni musajja mwavu. Oyo akuinspiringa mu nsonga ez'enjawulo. Byennebyo byakugamba okukola yabikola perfectly. Bana abantu bawabiza abantu bangi. Obulilanga ko kigambo kigamba. Take what I say. Leave what I do. Byo tabiri yanti kyenkugamba. Oli bwakutenderereza ennyo musajja bw'olina okumuyisa oba omukyala. Wetegereze nnyayi nayo ku mukyala ewuwe. Era avayo natuwa obujulizi nti omusajja gwe nafuna ya singo bo mukyala gwe nafuna ya singo. Naye naye akadde musajja yamugambye twala buli kintu. Kimu kyoyagala. Wo yagala ne geti bakikusimiremu. Ne nyumba bubo yagala genda nayo. Naye bakadde bo bakubulirire mpisa. Kikulu nnyo ekyo kigambo kikulu. Twala buli kimu kyonna kyoyagala. Naye bakubulirire mpisa. Nani abira kunonga alekanira buli omu musajja muyise bo kolabo nyabo bufumbo bongabo akulumi gubo akulemi omukwano tebagwogerera kintu kiba munda muri temoto je ko kwogera kubo lya yogera mu mujaji nani nze nkubulira tukujajinga kuchi goli nachi neno boveri no ngamba ndi mukazi wo muyise boti nsoka kuba simu wo ndi aluma damu oliotia. Omusajja ono akuyisa atya? Ndineze mche misano te yazirese wonzira mu okuvali winge bigambo byongamba. Oshige nzinde baba no ba Jacob baba agashumba babeloko. Omukwano omusajja tamutunira nilako. Oyogedde ku Jacob. Jacob yabadde mulonzi wo. Kuba wagabye boli akwata akatabo. Naye bamukwatidde yo. Ati wanu bamukwatidde Dubai nicho kijja kugwa. Kuba si yasoso kwatibwa mu nkola ki? Bakukwata lwaki? Information ebisere bisinga abantu bano babera bagiteeka mwali mu computer baba babera bapapa bora bwa badda nyo ku masimu agenda okulaba uploading the system mu system atadde mu bibi ku mubya muntu mulala nenga mubadde muyitawo mu yisi dunu ostegera itegeza Jacobo kuchiye kweru taina musa echo taina musa kuba bituse ku bantu bangi so ne embassy ya Uganda manche ine kola akomewe rajja komawo that's no yakomyewo ee ajja komawo banji be bakutewe batyo mumbera bwecho embassy netwala yo ne verify nga passport na dawa taina musango wali na musango we wano kansoke mali olabo kiriza ndi wali taina musango chobe dogogera ebyo byetu yakuchika kasadi to mulina ako kakuko ebyo byetu bera mbulino nako. Banja baba destaka mumbera boje cho si cha si chintu cha bulijjo omusiri nyanga kunyonyi ee bitu bimanyi president oja kunisa leto ndwala ko yacheyo ee ja kundwala kamugendo okulambula ko tujagenda ke Dubai kali ee passport yo jidino bawu wakusoka kutko atekati webera kayanje maji ee uli chimu chibachiwe nina tugenda kubikola ko ee tugende ke Dubai to yagale mu kusuze koko buju kalifa zewe duke Dubai soka kunoja kuburenda mayo gokolechi kumulava ko kumulava mugambe kayanje ali wali mweri rumulave bulo security bakiriza nokutuka je tuberabo kale tumaliza Jacobo Jacobo bano ne banebo nakuba category mu abo basofi Jacobo nabalala singana antume ba singana antume to inacho tugamba nga totulaga muntu afumba uwo. Ostegera Jacobo nalabya katambike akane unyisize nyonga agamandi bamukute
ebya passport ye yamaliriza atumira mwana we uliriza bulungi yamaliriza agamba omwana wange nkwagala nnyo sebo gwa inspiring abantu mu byo mukwano toyina mukazi omwana ya mujja mu muti ani chembuza toyinza kutumira mama oyagala omwana okusinga muzala ata muzalo mubagira zotya nandiraba Muna yo ya galanga nyo mwana okusimba. Ati chengumulila chengu. Omwana DNA yo. Ati chengumulila. Amuzala siyo. Ati aneani ya muzala. Sebo. Ani ya muzala. Yeze kumwana. Olina chongamba. Ati ani ya muzala. Ani ya muwama. Omukuru watu inspiringa. Omukuru wa inspiringa ufumbo waba ntuku inda niti. Namula biya gama muna nge mwala wange vansi videno. Nesimanyi chicholo oza. Mama we gwenga gwayogera amanye nyo bwe bakwata abachala lwaki te watu medde mama we bana abantu ba pretender bana abantu bakulaga nti ebintu bya mukwano babitegeera nyo nemwe lwaki te muli kwonko right makaga mwe lwaki te liyo bantu bafumba yo lero yombye nyo rakuba oli mukama wake njakola Na yenge enda kunonya Jacobo. Vako bali ba brenda bayo za bali. Jacobo agenda kudija. Ani nkubulira. Jacobo tomunonya bya kuyomba kuba siyomba naye. Gwe munonya mugambe nti Calvin Kayanja yagambi. Nti mukuru ekikwogeze nnyo. Ngabwe bakwata abachala ngato ina muchala wo chichi. Twagala nnyo tu inspiring ne bigambo bibijja kola nyama kulu. Maliriza sho. Bijja kola nyama kulu. Ngo tulagemba gayo. Ebibi na biyo gambo mchala vietu ino kubawa. Ngo tulaga ndi wawo inako wadere njirova. Akwe ya gali na mungu. Na yo muleta muka video. Daba yo, na yo muleta muka video yonga kakuwa konti. Biemba gambie, nono nati mukolebe. Ojelekele. Tunonyeko kubachala uwa kole ku interview. Bala, olabenge njibaya kukola abantu bantu. Tunonyeko mchala wa Jacobo. Kayanja. Tumunonye. Kangwe na wala magezi. Woka na kataa vani. Ani kubuli na. Nawe fuma nyoku lama. Ngatani nyomu yetu. Ani kubuli na. Nzenjaga lono nye. Dero chatuse kusofi. Baba deba kolomuni mugwe gumbu ne Jacobo. Gwakwe fulanti bategera nyomu kwanu. Katinjaga la muno nye mchala Jacobo. Mumubuze. Nti ono bia tugaba tukole bachala bia kufi. Nawe bia kukola. Nemu katambi ketuwala bia nga listaka. Kwa yatumide mwana we si mchala na inga wano ku mutima na inga wano buli kasera kona mama omukazi moyise bwati omusajja bwatakola bwati abera moyaye wewe no liyo oli mumbera bwe lwachi mwaisubula nya ba inspiring abantu nga tumukola lero otavumisa oja kunkubya mu Jacobo muleti omugenti omukuru chayagala okumanya chiri echi kuba followa wo era byoyogera byakola gwe bulijjo baddo mugoberera bulungi nnyo ya inspiring mukwano nenjagala mbulire byo byatugamba yabye kisasaizinga kwani sibula abantu olalero te lubadde lwano kamba sibule ngamba gamba bwenti omukwano guba mutima kolero mwagalwa we kyo kyowulire kiva munda mugwe Si Jacobo chagambi kubata ina mchala uwe. Jacobo mwereke. Ani kumulia. Si Sophie chagambi kubata yu mfumbo wamule mie. Basibule, monsibule ya fengo wakubilizo kola immigrant care services. Omukwano chikuru nyo kubata nabata kola. No, nabata kola bali mukwano. Kati baganda banyeze mbasibula ngamba kutira. Cho ulira munda mugwe omutima che gugamba. Chobo okolera. Ono tajia kusibula kamba jukize. Kayanja immigrant care services. Gowe na yakalo gendo yweru. Yakalo gendo kola. Mumakuwa matufu. Bajia kuyambako kubwerere. Enambaze simu tuzitekawa wansi. Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu wa real estate. Womalo kola. Janguwe kula kula nye. Bagambo mufirika akula na buvo gura kataka zimbe nyumba sibebe wamba abaina ne bakodi bajita chuara code chuara code ndeka mbutesi what ne bamanya ye okola di chuara code wamabo badala okola di chuara code ya Kayanja Migrate Care Service e pipa probably na wabitunulile ngateliko kirimo final channel pia Kayanja tasingi yakotugende